Mukama waffe yeebazibwe. Mwasuze mutya, musibye mutya, mugamba mutya. Abaisilamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nze Mariam, nyongera okubaniriza nnyo ku mukutu guno. Ne neebaza ba new subscribers bange mwenda, ba viewers mwenda, mukama bawo omukisa. Nsaasirako abafiiriddwa, nsaasirako abalwaziza, nsaasirako abalina ebizibu ebimu, mukama Katonda abasaasire, abanyweze, abayise mu mbeera. Naawe ng'oli bulungi, mukama Katonda akuwa omukisa. Olwaleero nga tetunagenda mu video yonna, nsaba nsooka okwebaza Katonda atuwadde oxygen. Oxygen kantu katono nnyo bwe kati n'ekigambo ky'amaanyi. Atalina oxygen tasobola kubeera mulamu. Era abantu bagamba nti asise obwenkomerero. Kasita gumu gwamu abatakyalina kyayogera. Naye ffe twebaza Katonda nti tulina oxygen wa bwereere. Ate oba oyagala okumanya ebbeeyi ya oxygen, genda obuzeeko malwaliro silinda ya ssente mmeka. Awo ojja okusinziira ogambira ddala nti butuufu ddala kituufu tulina okwebaza Mukama. So nebaza Mukama kula oxygen fena gwatuwadde inze naawe. Onako olwaleero tugenda kulaba ebigenda okuyamba okuva mu bwavu. Ebigenda okuyamba okuva mu bwavu. Ekisookera ddala, beera mwesigwa. Bw'oba oyagala okuva mu bwavu, beera mwesigwa. Beera mwesigwa mu kinene, beera mwesigwa mu katono. Beera mwesigwa ku mulimu, beera mwesigwa mu mikwano gyo, beera mwesigwa mu famire yo. Ekyo kigenda kuyambira ddala okuva mu bwavu. Teriyo muntu atayagala muntu mwesigwa. Era muntu bw'atabeera mwesigwa mulundi gumu, kiba kizibu okuddamu okumwesigwa. Omuntu ne bw'aba atali mwesigwa mukwata time. Abantu abamu era agamba, muntu atakwata time si mulungi kumwesiga. So, beera mwesigwa mu section zonna. Ku mulimu, awaka, mu baana bo, mu bazadde bo, mikwano gyo, beera mwesigwa, obwavu ogenda kuba obuwangudde. Ekyokubiri, savinga. Bw'oba oyagala okuva mu bwavu, savinga. Teriiyo muntu yazimba guzimba ogwo gunene nga teyasooka kusavinga katono. Aba bantu b'olaba batuukiriza ebirooto ebinene ebiwanvu. Batandika mpola mpola. Mpola mpola. Oli wabeera asonda poloti. Asobola okugamba ka nsonde 2,200 buli mwezi. Njagala poloti ya bukadde 6. N'asonda myaka 2-3 poloti ye n'agigula. Bw'amala okugigula ntandika okumwegomba. N'agamba n'egundi ng'aguze poloti ennungi nange njagala ngule. Naye ate ng'asonze 2-2 oba 10-10. Waliwo n'abasuula akabokisi k'5-5. Waliwo n'abasuula akabokisi k'10-10 ak'ebibiri. Mpola mpola. Kati bw'oba oyagala okuva mu bwavu, savinga. Tandika n'akatono k'olina. Tolinda kuweza nnyingi. Ba Africans tulina eno mentality, I'll save tomorrow. I'll save next month. Ebyo biveeko. Ebyo bikumira ddala omuntu mu bwavu. Ne bw'oba owulira ng'obwavu bukooye, tandika okusavinga. Tandika n'ekyolina. Tandika kati tolwawo. Ennaku zino ebintu byayamba. Banka abamu osobola n'okusavinga ng'oyita ku mobile money n'egenda ku akawunti. Kakati. Savinga, savinga, savinga. Bw'oba oyagala okuva mu bwavu. Ekirala bw'oba oyagala okuva mu bwavu, lowooza ku bizinensi endala. Oba oyina bizinensi emu, lowoozaayo ka bizinensi akookubiri. Bw'aba akozesa, funayo ka side business. Nabagamba dda wano bizinensi omuntu z'osobola okuteekamu ssente entonotono n'ofunamu akasente. Osobola okubeera ne mobile money naye ate ng'oli ku mulimu. Ng'abantu bonna beetaaga okusindika ssente awo ku mobile money gw'oba sindikira. Ng'oli ku mulimu naye ate ng'olina ka mobile money kawo ku ssimu, osobola obasindikira ssente. Osobola okubeera ng'okola mu office naye ng'olina emidaala gye gy'ekyapati ng'esatu eyo gikolera. Osobola okubeera ng'okola mu office naye ng'olinayo saluuni z'ezo ezikolera ssente. So bw'oba oyagala okuva mu bwavu, gezaako okulaba ng'otandikawo bubizinensi obulala obw'enjawulo. Bizinensi ezirimu ssente nnyingi. N'ate n'obubizinensi obutono osobola okubugyamu. Kubanga singa oba olina obubizinensi bwo ng'oggyamu 1,000, bubizinensi 10, gye 10,000 olunaku. Obubizinensi 5, gye 5,000 bw'oyongereza ku musaala gw'ofuna. Oba oyitawo.
So oyagala okuva mu bwavu, lowooza okola ku bizinensi endala. Bizinensi emu tekyamala ennaku zino. Ekirala oyagala okuva mu bwavu oba ebinakuyamba okuva mu bwavu, vaamu okutya. Vaamu okutya, weeyambula okutya. Abamusenga watuuka dda ne gy'olaga naye okutya. Abamusenga wakulaakulana dda naye okutya. Abamusenga wagula dda ne ppoloti naye otya okubba. Otya babuloka okubba, otya bafumiro okubba. Abamusenga wazimba dda n'ennyumba n'ogimala naye otya. Ssente ozitegese. Eri nno sementi bwe yeeyongera, emitayimbwa bwe gyeyongera. Eyandigulidde omutayimbwa gumu ku 13, ojja tuuka okwagala okuzimba nga gwa 10. So vaamu okutya, ojja kuva mu bwavu. Bw'oba olina ky'oyagala okutandika, tandika kati. Tolinda nkya, tolinda luli, tolinda luli. Wabula tandika kati. Ensonga endala egenda okuyamba okuva mu bwavu, tandika ne ky'olina. Tandika ne ky'olina, tolinda kuweza binene. Tolinda kuweza binene. Oba olinawo obukadde 2, poloti ya bukadde 6, genda ogisasuleko. Jono tandika bwo ogisasulako, egenda kuwa pressure okukola ennyo okusobola okulaba ng'omalayo ssente ezo. Tandika ne ky'olina. Oyagala kutandika dduuka, bagamba edduuka ditandika olina okubeera n'obukadde 10. Gwe tandika n'obusatu bwo bw'olina. Katonda akubirawo ebituli by'eggulu. Ate banange passipooti okugenda ogifuna ssente nnyingi, genda ne z'olina. Vaamu okutya ogende ne z'olina. Kye kigenda kuyamba okuva mu bwavu. Nabagambye dda wano nti buli muntu gw'olaba alina w'atuuse, alina kye yatandikirako ekitono. Nalabako ajatinulu mpongo ng'agamba nti ye yatandika kutambuza Gomesi. Ng'atambuza Gomesi mu ngalo bw'ati n'atambuza kati ani amusinga obugagga. Mu kiggundu ky'ogaa yatandikira ku akagazimbe gazimba. Era yatandikira ku kitono n'agenda ng'agejja. So bw'oba oyagala okuva mu bwavu, tandika ne ky'olina. Ate tandika kati. Ekirala, tonyoma b'okola nabo. Bw'oba oyagala okuva mu bwavu, tonyoma b'okola nabo, bawe ekitiibwa. Leka mbeere nga mukwatagana bulungi, leka mbeere nga mukola bulungi, kubanga oyo gw'okola naye. Katonda asobola omusitula eddaala n'avaawo. Bw'aba gy'agenze nga waliyo ssente eziwera, kubirako n'agamba Jimmy, Amina, Musa, Abdul, Elizabeth, Rachel, jangu eno waliyo ddiiru efuna. Ne bw'oba amweyisizaako bubi, tasobola kukubira kasimu. Kati ba workmates bo beeyisiseeko bulungi. Abaganda bagamba nti ensozi tezisinkana naye abantu bazisinkana. Oyo gw'oyisiza obubi, enkya osobola okutuuka awantu nga yalina okuyamba. Kati oba oyagala okuva mu bwavu, ngero oyagala obiviiramu ddala, oyagala ofuuka omukazi ow'amaanyi, omusajja ow'amaanyi, tonyooma b'okola nabo. Oba bakusinga okusoma, oba obasinga tobanyooma. Oba baavu, oba bagagga tobanyooma. Oba bampi, oba bawanvu tobanyooma. Oba ba tribe ki tobanyooma. Tobanyooma. Ekyo kigenda kuyambako nnyo okuva mu bwavu. Ekirala kigenda okuyamba okuva mu bwavu, tonyooma bakama abo. Babosi babakozesa tobanyooma. Gy'onooko mu bano onya tebagenda kwongeza musaala, gy'onooko mu bano ombanyooma tebagenda kulinnyisa ddaala. Tebagenda kulinnyisa ddaala ku mulimu, ojja kubeera awo. Ate buli w'onoobeera ng'onyooma bosi wo n'ebyokola togenda kubitegeera. Kubanga ojja kubeera nga tokyakola mulimu wabula ng'omala geekolera. Kitegeeza oganatandika kukola gadde benga lye. So tonyooma bakama abo. Ekirala ekigenda okuyamba okuva mu bwavu, tonyooma mulimu gwonna. Tandika ne gw'otandika. Ne bagambye abantu bangi abatandika mu chapati kati nga bali wala. Tonyooma, oba gwa saluuni kola ogwo. Mukama wagenda okusitulira eddaala. Tosobola kunoonya kinene nga tolina ntandikwa. Omuntu akubuuza experience, mpozi wali okozeeko wa?
Sikolangako, tetwagala batakolangako. So tonyoma mirimu, ogenda kugwa mu bwavu. Kasita otakola mirimu gitakkirizibwa mu bwakatonda ng'obwenzi, ebyo by'okutunda mu bbaala ebyo. Naye emirimu emirala egikkirizibwa maaso ga Katonda, gikole. Totunuulira ky'ofunayo, totunuulira mulimu gw'okola, bula tunuulira ky'ofunayo, kiteeka emmere ku mmeeza, kirabirira abaana bo, sasula landiroodi. Aboogezi baleke. Mina mentality eno banaagamba batya? Mubagamba bagambe. Bagambe. So, bye bintu ebimu bigenda okuyamba okuva mu bwavu. Ebigenda okuyambira ddala okuva mu bwavu. Nze Mariam, kujukiza Matna Express Service Company Limited wali ekakoge mu town kubatuusa road. Bano bakusimbira emwanyi, ebitooke, kalitunsi. Okuva ku IKM. Okutuka yika zoyagala contract yasoke bera ya mwaka mulamba ku sente ezisoboka. Jangwe wandise kati kula season eja tukoleko ngobudde bukyali ennimiro yesobola okweyagaza. Kola sente, sente zikolere sente. Kola sente, sente zikolere sente. Obeerenga ennimiro eri ebintu bitambula ate nga nawe ne mu office bw'okola sente. Mukama abampeere omukisa nga mujja mu Matna Express Service Company Limited. Mbagala nnyo naye Katonda yasinga okubaagala. Mwebala okungoberera, nyongera obajjukiza okusubscribinga, okulikinga n'okulekawo ekibuuzo kyonna ky'obeera oyagala. Mukama ejja ajja kikuweeramu omukisa. Mukama mpeere omukisa akola ekyo. Abankuumire. For today, I sign out.